kuruwa kutanuruwa sabiti jetukubi ya mabiga omukulembeze gwanga ya teko omukono kubago ly'ebyobuvubi okulifule teko kutandika okukola. Ebago lino lyali lyayisibwa parlamenti wabula omukulembeze gwanga naligoba okuteka mwenongo osereza era neliddamu okuyisibwa mu mwezi ogw'ekkumi omwaka oguwedde nga libadde lirindirira kuteekebwako mukono omukulembeze gwanga litandika okukola. Ennaku amakumi asatu agawebwa omukulembeze gwanga okuteeka ku bago omukono bwegaggwayo ne babawo abakulembeze okuva mu bizinga nga bakulembeddwamu omubaka Charles Tebandeke ne baddukira mu kkooti. Presidenti okujja so omukono ku bago nga tumaze okumuvunaana kyabadde kikontana n'amateeka matter of prejudice. Omusango gwonna bwe gubeera mu kkooti tewabaawo ate mulala alina kuyimiriza proceedings zaagwo oba okuwa ensala yaagwo kuba yalinga eyawadde ensala nti akooti biri byonna mu biveeko nateeseeko omukono n'olwekyo omusango guveewo. Bano bagamba nti newankubadde omukono gwateereddwawo nga bwe baali baagala wabula si baakuggyayo omusango guno mu kkooti. Era tujja genda maaso okulindirira kkooti ngeri gyenaawaamu ensala musango guno kubanga ne ssaabalamuzi tavangayo kuteeka mu mpozaayo. Olw'okuba Tebandeke ye minisita ow'ekisiikirizo ow'ebyobuvubi twongedde okumubuuza obuwaayiro obw'enjawulo obuli mu tteeka lino n'atunokolerayo akakiiko akalina okuteekebwawo nga kaakutuulako minisita ssaako abantu ab'enjawulo abalina okwekenneenya kati amateeka g'ebyobuvubi ate gano ne galyoka gatwalibwa mu paalamenti egayise kitabaddewo nga bafuna biragiro okuva ew'omukulembeze w'eggwanga. Biro bigenda kuvanga wa pulezidenti bidde wa minisita. Ne minisita muteeka lino talina buyinza kuyisa kiragiro kyonna. Alina okutuula n'akakiiko akakugu ak'ekikugu permanent secretary directorate of fisheries ne bagekenneenya ensonga ezo ne batuula ne kano akakiiko akawika amagezi ne baziyitamu ne bazireeta mu paalamenti. Paalamenti yerina olukusa olw'enkomeredde okuyisa ebiragiro byonna ebigenda okukola ku nyanja. Ono era agamba nti etteeka lino lyagobya amagye gonna agabadde gaafuuka kamala w'ennanga eggala essajja ku nnyanja zonna. Gabadde gakola nga kkooti ate nga ge gavunaana omenyi w'amateeka ge gamukwata ge gamuwa ekibonerezo ate ne gamubonereza. Sinakindi n'omunyago oguvudde mu mmenyi w'amateeka ate ne gagumira gonna ne gagweza. Ekitongole ekigaba emirimu gy'eggwanga Service Commission egenda ku recruitinganga officers abali technical nga bali train nga mwotwalidde ne marine police. Police ey'okunnyanja yegenda okwasisa amateeka ag'okunnyanja so si bannamagye nga bwe kibadde. Amagye gabadde gakikola nga gerimbika mu directive ya president. Kati akakiiko kano ke kalina obuyinza okugoba olukusa okuvuba ssaako okusuubula ebyennyanja. Yinza ne kusigala ewa chief fisheries officer okuba nti agaba license. Naye mu kyo etteeka limulagira okubanga obuvunaanyizibwa abulagira abukwasa aba district okugaba license zine zisokerwako. Wabula ono abuuziddwa ku bibonerezo ebyateereddwa ku bazza emisango alabudde abavubi kubanga byamaanyi nnyo bw'obigeraageranya n'emisango. Tebandeke ayongedde n'ategeeza nti baafuba okukendeeza ku ngazi kumpi ebitundu 9 ku buli 10 kubanga baali baateekamu bya waggulu nnyo. Ebibonerezo ebimu nga bigendera ddala mpaka ku miliyoni 2, miliyoni 10, miliyoni 5 ng'ate bw'otunuulira omuntu gwe bikakatikibwako abamu bakozesa kapito ya 5,000 oli n'agula ebyennyanja bye 5 n'ateeka mu kibbo ne yeetika n'atambuza muwine wakiseka ku street ez'omu Kampala abamu ng'alina mudaala naye ng'akozesa 2,300. Yavuddeko omukulembeze w'eggwanga yasindika amagye ku nnyanja ez'enjawulo okutereeza envuba embi yali ekyase mu ggwanga wabula nga bano abavubi babeekokkola olw'embeera gye babayisizzaamu bukya bagendayo.